saagala kufa. Utasabula mu. Nange ntasabula mu ate n'obugagga mbwagala. Wali ogenda wamwebuuzaako. Ate samwebuuzaako. Ye yali alokose era ng'asaba. Niyo olw'embeera eyaliwo nga muwaayo. Top class P1, P2, P3 n'entuuka mu P4. 2000 wetandikira 12 yennyini nayingira P4. Mu P4 gye nakomamu nagisoma n'engisigalamu emyaka 8 n'ekitundu. P4. Yes, sir. Emyaka 8 n'ekitundu. Abatulaba. Okay, tubaniriza nnyo ku Motion Media. Eno ye interview yaffe egenda okuba eya sabbiiti eno kwe tugenda okuba nga tutambulira. Bingi nnyo ebibaddewo mu sabbiiti eno, amateeka agayisiddwa Paalamenti omuli eryoteeka ery'okukozesa omutimbagano oba Computer Misuse Act 2022 eyafulumiziddwa, n'okutiisatiisa kwa Sipiika wa Paalamenti agamba mutiisatiisa. So bingi nnyo ebibaddewo, lowooza ku mukutu awo mbifunye bulungi nnyo wansi awo. Ate sabbiiti eggwaako omubaka wa Mityana Mutebi zaake n'asuula obukadde kkumi obumuwereddwa Sipiika wa Paalamenti. So mangi nnyo naye twagala okuba nga ate nago tugogerako. Naye olwaleero tugenda tutunuulira nnyo tugenda kwogerako n'omusumba ate nga musajja yasibuka eriwo Masaka eyo. Naye agenda kuba atubuulirako bimukwatako. Yatandika ekkanisa mu biseera awo ebya COVID-19, twabagamba nti COVID-19 lyali ssomo. Ono yasomeramu n'ayiga n'atandika chaachi n'abantu beyatandika nabo abatono. Ne kati we twogerera ali mu bantu abasoba mu bina abakkiriza Katonda amugaseeko ettofaali eddene, abamukkiririzaamu ate n'abakyayaananira okumanya Katonda. So n'olwekyo tugenda kuba twogeramu n'omukulu atubuulire yatandika atya, ye ani amuzimbye, kuba mu byakkanisa oba ebya Katonda mubaamu akuzimbye omwoyo. Ssebo, tukwaniriza nnyo ku Motion Media. Nange ssebo nsanyuse okunnyaniriza ku mukutu guno ku mpewo. Era njagala kwebaza Katonda olw'ekisa kye kyampadde. Amannya gange nze Banet Joseph Olimi. Olimi. Erinnya nga zungu. Ate no si zungu. Dyawan. Ndowooza erinza obeera ery'ekizungu Banet. Banet. Banet Joseph agoge gayinza obeera mu kizungu. Niye Olimi lya kika. Ate tewaliyo kika kizungu. Ebika by'Abaganda kakati nze ndi mu kika kya Bunyoro. So kakati erinnya Olimi eryo ly'ekika ly'omuziro gwe neddira engabi okuva eyo yayinga kati ebangabi nyunga eyo ngabi mbiito lyaso kati mbwakabaka bwa Bunyoro ababiito be bafuga ye Kabaka aliko kati lyaso ge gamanya Olimi Kibiito Kiteyimbwa Kabiito n'ababiito gemanya ago. Omukulu Abatiani Banet. Banet, okay. Banet yani. Banet ya munzo okwekkiririzaamu nja kugamba nti Banet ly'erinnya eryampeebwa. Naye ate bwe tuba tukomyewo Banet essaawa eno, omuntu yenna alina okuba nga alina obuvunaanyizibwa. Yes. Omufuule yani. So ndi musumba era nga nsumba ekkanisa eyitibwa Fire Revival Church Kyengera. Kyengera mu estate mu zooni ya Wakimese. Meya walukagaduka ekibabu yakutwala era yatutwala yeyo ye town council yaffe yonna Kyengera. So bingi nnyo byetulaba church zitandikibwawo
urujoti okutani kachachi ania kuzimba mumoyo kulaba anga akurunga mia okutani kachachi ekisokera dara kwekulokoka narokoka nenzikiriza Yesu Kristo wendo kokera okukiriza Yesu obulamu bwange tebwali bwangu tebwali mu mbeera nnungi saza alibwanga ndi mulokole naye narokokera eririe erinnya erya Joseph nali mu Katuliki so nenzaalibwa mu famire y'Abakatuliki era mwe nakulira naye nenkula nga siriimu mpisa ya Katonda ya kubanga botegeza obutaba mu mpisa ya Katonda atulabo oli ayagala okumanya ali ku Motion Media kiki kyobotegeza kubanga wano mu Buganda tukimanyi nti ennono esookerwako era bagamba omuntu otyanga obakisoka wanga muzadde w'ekitiibwa tyanga Katonda wo totanga amateeka 10 ogamanyi bulungi eyo family yali efaanane kakati bwe tugenda mu kitabo kya Abakolosayi 3 olunyiriri olw'okutaano Bible ganti bayina ekifaananyi ekyokutya Katonda naye nga beegaana amaanyi ge kakati ekifaananyi ndowooza kwe kuba n'erinnya Joseph neriraga nti mu Katuliki naye nga ebikolwa byo nga tebiraga nti otambulira mu mpisa y'obwa Katonda kubanga nali Joseph naye ng'ewaka taata wange ne bajjajja bange be bantuuma erinnya eryo nga nabo Bakatuliki abamu Basiraamu naye nga n'essabo weeriri ewaka so ng'ate Katonda tagattibwako kati ekyo kyekyakulaga nti kyekyandaga nti empisa y'obwa Katonda sigirina ya nganze nali mutamivu ng'onyoli waddanga nywa ne taata mutamivu era ne taata wange yafa abayizi baali bamuyita Kawa Joseph wanywanga wanywanga kyenkanakyo nze nanywanga nnyo nenviirako ddala kuba ne taata wange naye oluusi baamulondanga mu makubo no famire kika kyonna si taata yeka naye okuva ku bajjajja ne basenga bonna fena nga tuli batamivu ate nga tetukoma bukomi kuba batamivu tuli basamize tuli batamivu tuli benzi tuli babbi tuli balimba kwega kakati awona ebyo byonna ebikolwa gwa olabawo omuntu ayina Katonda kakati nenkula n'ekikoosi ate buli gwe nakula naye namusanganga n'erinnya ly'eddiini n'oba ogenda mu ssabo omusamizo ojja musanga ng'alina erinnya ly'eddiini Joseph n'abalala ojja musanga ng'alina erinnya ly'eddiini osimatuka otya embeera eyo otuuke kiseera kino wetuli mu mbeera eyo bwe nve waffe mu kyalo nasibira n'amasuba n'amasuba ya ku ntebe roodi awo n'embeera awe nasinga okwonoonekera kuba nali nkola mbya ennyanja ebiseera ebyo kaakati nyina sisita wange gwe nzirako yalokoka alokoka 2010 alokokera South Sudan yali agenze kukola kaakati nze awo mu byennyanja omwo nga ntandika otambulira mu masabo nsobole ofuna sente okukola obugagga nfune omukisa naye gye nakomogenda ennyo mu bintu ebyo time yatuuka ne bansaba abantu ab'okuwaayo nga saddaaka otuuka mu ssabo bakugamba nti oteekeddwa okuwaayo omutango olwo byoyagala bituukirire bisobole okutuukirira baali basabye eki olwo bansabye sisita wange oyo mukulu wange kuba nali siina mukyala nali siina mwana ne bangamba engeri gy'otalina mwana engeri gy'otalina mukyala twagala okuwa obugagga buyingire mu musaayi naye bwe buba bunaayingira mu musaayi kati tuwe sisita oyo ye yaliwo nali myaka gyali 24 sisita yange yali myaka 3 yali awezesa emyaka nga 3-2 ya ngenda omuwaayo kakati ne ŋŋaana ne baŋŋamba option bw'ogaana gwe gwe tutta
Waliolo mazo yingira mu. Ee nali mazo yingira mu ndaga. Kubolwedde natandikiriza nga mpola mpola. Natandikiriza na bubuzi na bute buntu webutyo. Ne time yatuka kakati nga nyina kuwayo muntu. Kakati olwokubanga nti saya galanze kufa. Ningamba ha olwembere yalo ne pressure yaliwo ninsalawo kuwayo sister wange. Abatulaba oli ku Motion Media enamba eri wansi awo n'ebiyitawo programu eno ekutuusibwako Jofa Technical Services awo Emengo basangibwawo okumpi ne Bulange Emengo ate ne Posta Uganda era bali ku kizimbe kye kya Posta Uganda bobo baagala era n'enamba zizaawo ziyitawo wansi osobola okubakubirako bakanika pikipiki zonna eza buli kika basobola okugikuddaabiririza ng'oli eyo ng'okooye piki okufaafa abaana bagenda nagivugamu nte bagivugemu ebintu ebiri awo basobola okugikanika nedda bujja nebaako kyekola. Tulina omusumba ate nga yali musaidi eri nga emuwulidde naye atubuulidde nti yawaayo omuganda we kati otwagala okutandikira ate atubuulire omuwaayo otya era byaki ekyaddirira. Muganda wange ne muwaayo afudde nga kakati bangamba gwe kasitokkiriza noga nti omutuwadde kuba baali bamuyita n'ababiito Florence kakati ne muwaayo nga nzisaagala kufa nange ntaasabulamu ate n'obugagga mbwagala ate saamwebuuzaako ye yali alokose era ng'asaba ni olw'embeera eyaliwo nga muwaayo kakati onaku olwo lwali lwakutaano ya kakati kumbe bo bali eri movanaiti basaba olunaku lwemuwaayo emizimu egyo gyamukolako ataaka mu kyaki kyemmanyi ne bamusabira omusumba we ye Sudan gye baali era n'amugamba nti muganda ogw'olina yakutwala yali mukutta. Kakati emizimu gye bagigoba ginkomerawo mu nyumba gyankomerawo bubi nnyo ne gintomeza ebisenge nzenna n'enfuluma nga ntonnya musaayi kati ngenda mu ddwaliro bambuuza obadde kikonza accident kwanze nali njulise naye kakati emizimu egyo nga giŋŋamba kirwaki otusindise ne batwokya omuliro lwaki otuwadde ne batwokya kakati nga najo gimbonereza kati ate nga mikambwe nnyo nga nyinza obeerawo nendaba omusota ne gunyimirira mu maaso nendaba omuntu nanyimirira mu maaso tayimu netuuka ne gingoba mu nju nenju nenjivamu nentandika osula ku kkubo kunamasubo okwo naye nga bwe neebaka nga nyinza olaba omusota nga gwagala kumira nempawa mukawo nenziruka kuga nembeera mu bulamu obw'okubulwako emirembe emidaala ndooza Jennifer Musisaawo bwajjira mu kaseera akalabika ali ajjiridde nze ejange gye yasookerako nalina emidaala ekabuuswawo nga nyina ekabalagala nekansanga nenamasuba entetenkanya ero nfunyeyo ya nali nfunye nga n'abakozi nnyina naye mu mbeera eyo ebintu byonna ne biggwaawo ebyange byonna ne biggwaawo ne babikwata state council naye ngaekinewunyisa nga eyinza oleka emidaala egiryawo gyonna neekwata gyange kakati nga nzaawo nembeera mu kuyigganyizibwa eyali awola sente ne zinzigwako nga bwe nnyinza okujja ebye empuuta ku mwalo ozituusa ku mudaala nga zonna nvundu kapito ena naggwaawo n'ensiraana obulamu bwange ekirala n'enfuna rejection abantu bonna ne bankyawa abantu bakye tuyita olutwe okuba omuntu bwagamba nti nze ndiko olutwe olutwe ndowooza abeera rejection Jackson kugaani bw'oba toyagalibwa ogw'owaayirizibwa buli kintu kyonna bakiteeka ku ggwe oli bwabba bagamba ono yabbye kakati anti omuntu aliko Jackson tajjirwako kirungi kyovula omuntu bw'abeera favored ebirungi bijja tosa kufuna birungi nga toliiko favor olina okuganja
okuganja oko kwe kukuletera tulifena kanange sebo okubera ko wanu nawe ndoza era sijaga amanti rejection no favor kubaka kakati ateri banja abatulaba kakati odira tukomye walinga emidala bajimenye buli omu akwesambi yes wazako chao obulamu ne bwononekera ddala nintandika okusula ku street ninyononekera ddala nintuuka ku levo etuuka ku bwamasikini n'okulya kasasiro ebiseera ebyo bali baka grow freedom site nga mulimu supermarket bagiyitanga wichumi kakati tunagendanga ku supermarket yoyo ku kasasiro nga gyennonda ebyokulya olunfuuse feria oyalina emidaala otandise kulya kasasiro yes nenyononekera ddala olunaku lwe nategeera nti kyaleka kati ngudde eddalu waaliwo awo ku siteera kirabu bagiyita nyondo paabu ekiro omulalu yajja nankoonako ng'anyimiridde ku katuba waliwo akatuba mu lujjaawo naŋŋamba baaba topowa topowa toggwamu kitugende wali banaatera okuyiwa naye ng'omulalu kakati nentegeera nti olaba omulalu alabye nze ndikyaliwe atulaba eno sho ya kuwoba buwoomi nina omusumba ate ng'avudde wala so tukyatambula naawe naye buli kyo twagala otambule n'okuyiga bintu bingi betuyiseemu baganda bange sendegeya ne Sharif Lukenge bayimba akayimba era musumba ngenda ogenda va wano yankakuwadde tisinga omanya byempiseemu wandibadde ondekana endya zange naye kayimba kalungi nnyo kali inspiration kalungi nnyo era bakawuliriza abakawuliriza musobola okugenda ku YouTube ne mukanoonyaako ne ku mitimbagano emirala so awe tukomye ofuuse kyali w'omulalu era atandise n'okuzigirira mu nfo we musobola okujya ekyokulya sibaawo kaakati ne ntegeera kyali wa mikwano gy'abategeevu kati ndikyali w'abalalu omusajja yalina ne baakozesa yalina baakozesa kati mikwano gyange balalu kati bintambula nabo ku street tugende mumaaso omulalu oyo saavaawo naye nasigalawo naye nasigala mu nnaku nga nkaaba amaziga ya naye ng'ate buli lunaku nnyongera kwonooneka obulamu bwongera kwonooneka omulalu kati nawe otegerera nti obulamu bwonoonesa so mu mbeera eyo obulamu obwo nga tisaagala kulandaga sisita wange yali mufumbo ne bbaawe bye bimuvuddeko ya n'atandika okkubira abantu bange ewaka famire nga bw'ogimanyi bane yagenda mu nnyanja ayina emizimu ayina emisambwa yabiraba mumwewale mumugende empola agenda kubatta abamalewo naye ng'ate yali talimba kubanga nze nalina bitabaala ate nga nalina muwaayo okuddayo eri ebintu byagaana kubanga nali sikyayina kintu kubanga byaŋŋamba tugenda kujjako buli kye twakuwa ya tugenda kujjako buli kye twakuwa akabi ka sitaani asobola okukuwa era osobola okugenda mu bintu ebyo ng'olina kyoli naye endagaano ezo singa zikulema okukuuma n'okutuukiriza ebintu bino ebyogerebwa nti abantu bagenda mu nnyanja abantu bafuna ensimbi bituufu ddala kisinziira ku musamizi ekigwaliko kubanga kaakati ekyo nnyinza obutakigenda wala kubanga omuntu ayinza okugamba tutwale otulage ekkubo webayita so nga ate buli agwa mu nnyanja avaayo afudde bwawo nagoba mukisa waona guba muji ya so kino ekintu si kya mubiri nga bwe tukiraba kintu kya mwoyo era sitaani mwoyo butagenda wala nnyo osimatuka otya embeera eyo embeera eyo sisita wange bbaawe atuuka n'amugamba ninjagala genda kulaba mukodomi wange bwali
Omusajja oyo mukodomi wange bamuyita Abbe Talemwa. Najja mu 2014 ng'atandika gwali mwezi gwa kubiri. Olunalimbeera ne taata wange anzaalira ddala. Kaakati ayo mbeere yali yatabuka nga sisitange yatupangisiriza enju ne taata wange naye nga obulamu bubi taata wange nga yagenda n'asaka kamere kati mukodomi wange bw'ajja ajja ansisinkana ku Freedom City n'angulirayo niigiina yajja naye kuba nali sikyayina nga tontambulira mu bigere. Kaakati omusajja oyo n'ambuulira enjiri n'ambuulira ku sitoole y'obulamu bwe ng'ate ng'ambuulira gye nvuddewo obwavu bwe yalimu embeera gye yalimu nga naye teyasoma kiri awo naye n'andaga Yesu nga bw'azze akola atya amuyamba era n'ankwata ku mukono n'ankuluggusa paka mu Kisenyi ewa musumba Kiganda ku Focus. Naye twasookera nakasi ogamba Saalongo Saalongo Daudi Daudi Kiganda Yesu owe Masaka Yesu wa kutusizao Yesu baada ya wali mabega katono nnyo wasomako okusoma kwange saasoma nasoma okutandikira mu baby class top class P1 P2 P3 nentuka mu P4 2000 wetandikira 12 yenyini nayingira P4 mu P4 je nakoma mu najisoma ninjisigala mu emyaka 8 n'ekitundu. P4 so emyaka 8 n'ekitundu abatulaba bobango ino omwana nga yasigadde mu kirasi omwaka guno oguwedde iye kubadde gwa COVID kubadde gwa kunyigezebwa yasigala mu kirasi emyaka 8 n'ekitundu kizo kisoboka obwongo bwali toyina omusomesa yali mubi wali toyina budde busoma byali bitya okusigala mu emyaka egyo gyonna abasomesa bali balungi n'essomero njja kuga nti lyali ddungi kubanga bayitanga nasomeranga ku ssomero baliyita Kakumiro Primary School gundi Kakumiro era ddala mu district ye Kakumiro ya eyo gye nasomera era ngeri gye tuli ku mutimbagano n'abasomesa bayinza okunda bano wagani oyo tumumanyi ya nasigala mpife emyaka 8 n'ekitundu era ne kugwa 8 nze nasemberayo ddala kiki ekyanjijja mu ssomero nayingira mpifo ng'omukazi ku kyalo ali lubuto bw'abeera olubuto n'azaala omwana oyo nga ndi mpifo omwana namuliranga bamuzadde n'atandika P1 nga ndi mpifo 2008 ngenda okulaba nga batutuuziza ku desike y'emu ate omwana oyo ye mu first term yakola nansi n'ayita bulungi ne mu second term ye ne bamuyita mu bataano abasinze yali wakusatu nze ne bampita mu bataano abasembye nga nze nsookera ddala mu bataano era saddayo badai eno sho yampomere neka gwoleze bamuzadde olaba n'omulera n'akutuuka n'okusoma n'akusanga mu kirasi ate n'akulekamu era saddamu awo n'ogamba siddamu ebya ne nva ku ssomero naye obuzibu bwava ku ki eno mu baby class otuuka najja mpita nga ntambulira mu kifo ekisooka kyakubiri kisooka kyakubiri era ne mu P4 first term twalimu abaana twali P4 A na B nali mu P4 A nga tulimu abaana 4-5 mu P4 A nali wakuna ne ku third term jajja wange omukyala yayina essaba ewaka yampita nga ngenda ku ssomero n'angamba Joseph jangu najjayo ebigali n'ankwasa siringi 5 agedda gwali bupapula ne mu mukono guno 5 na muno n'angamba fukamira ku bigali ne nfukamira nga gamba bajjajja mbakwasa ebyange munkuume munkuume ya nga bwenziramu munkuume bulijenda araganga yonna
ninteeka mu sente naddira ekitoogo n'akikubamu amazzi n'agolokosa emmandwa gye bayita kalondoozi. N'agamba yeye jajja kalondoozi londoola omuzzukulu ono buli gy'anaalaganga yonna yonna. Kati emmandwa ya kalondoozi eyo mu kika ewaffe teriiyo muntu gweganya kusoma. Era ewaffe teriiyo yali atuseeko mu sekendule. N'ekutemba ejjoba? Awo ne ntemba baaba. Era okunnondoola ne nnondoola n'egamba kaakati ssebo. Tetukkiriza muntu kusoma. Ebyokusoma nebikoma. Tabagezaako okukyusa amasomero nnyo mu kakumiro. Era ne maama wange 2007 yandeetako emukono ennyenje. Mukono nga n'owali amasomero amalungi. Nawo ne banteekayo emukono nsomereyo okukeera nze na Ssembanga. Nali ogw'omwenda kwenkita era ddala Saddamu. Iya okusoma ne nkuvaako kwe kujja n'amasuba mu byennyanja kwe kuyingira obusamizi obwo. Kakati oze ewa Dr. Salongo. Iwa. Ekiganda. Yes sir. Akubuulira atya enjiri? Enjiri enjiri nasi twasookera ebiseera ebyo yalina na Kasero Fellowship lunch hour gye twasookera mu lunch hour. Musajja n'abuulira enjiri. Emu ku njiri gye yasooka okubuulira yabuulira ku bwavu bwe. N'engeri gye yatundangamu ennaanansi mu nnyendo n'okwokya Masaka n'ayogera ku sitoole ze ne mpulira nga sinkutteko ne ngamba naye Katonda abanga asobola okukolera abasajja bano nanga asobola kamunoonyi kati tujja mu kisenyi waliyo service gye bayita mukutulanjegere ya ku mmande buli lwa mmande omukutulanjegere kuma ebiseera ebinsi 2018 nalabanga mmande kaakati mukutulanjegere eyo baakyaza omusumba gwe bayita Joseph Sozinatigo w'ennakifuma omusajja oyo n'ajja abuulira enjiri nga tiyasoma ate nga yabeera nnyinnamasuba bwe yawa obujulizi bwe nali simumanyi niye obujulizi bwe bwe yabuulira nga naye tiyasoma ne ndabanga Katonda asobola okuntaasa nenywera nnyo ku lw'omusajja ate mba ndi awo ng'era aleeta omutuma omulala gwe bayita Ssaalongo Ntalo w'e Masaka oyo niye n'agamba nti nze siina na obi yazikolako obulumbaganyi tazivaamu kituufu n'agamba ye talina na obi mu nsi naye ennyonyi azirinnya paka mu Amerika n'agamba nyina ebyapa 2-5 moroka avuganire ne ngamba niye Katonda w'abasajja bano tasobola kunkolera ne ngamba kanoonye Mukama abasajja abo ne banyweza obujulizi bwabwe bwankwatako nnyo ne ngamba nange owa pifo kati ate ne neerabanga ndi mayinja nze ndi wa pifo ati Ssaalongo Ntalo agambye talina yadde obi ne ndaba kati ate awo kati nga nze ndi mayinja ne ngamba ate nange kisoboka ya ne nga ati nze owa pifo nange kisoboka nawo naddamu nnyo amaanyi ne nnoonya Mukama buli lunaku siva mu lunch hour siva mu kutulanjegere siva mu overnight entambula nga ntambuza bigere paka mu kisenyi Nakasero ne mu kisenyi era ebbanga lyange lyonna natambuzanga bigere ng'oluusi ndiko enjala oluusi nga neebaka mu kkubo mu kuddayo bwe nziramu engulu ne Bayibuli yange mu kaveera emyaka egyo 2014 ne 2015 gyonna nagimalawo nga ntambuza bigere ya kaakati mukodomi ofuukira ddala mmemba wa chaachi nafuuka mmemba wa chaachi ndooza wano mu kifaananyi naye mu kompyuta zaabwe saalabikanga mmemba wa chaachi ekyali kyetaagisa baali beetaaga obufaananyi bubiri bwe nali sirina ekyokubiri nga beetaaga siringi 5 ebyolupapula lwe bajjulizaako foomu kati 5 nali sibirina ate nga sisobola kufuna sente za bufaananyi obwo bwa express obubiri so emyaka egyo gyonna navaawo nga sobodde funa 5 kubanga ebitaano ekyo ebitaano nga bwe mba mbifunye eryo lindaza ate ndisuubira okuntwala ennaku nga 3 nga bwe mba ndiridde ya megulako mpola n'otambula n'ojja n'olyanga yes aha nenywerako amazzi ebikopo nga 3 era amazzi nga ngasena ku muddumu eyo so kati navaawo bambi nga sobodde funa mukisa gufuuka mmemba era ku focus mu bitabo byabwe siriimu naye nakuŋŋaananga
So era nsubira nti n'abalala bafaanana nga nze mwebali nga tebasobola bitaano era nga n'obufaananyi obwo bambi nga tebubalemesa ofuuka bammemba. Okay, kaakati awo olokose musumba akusumbi akuwulidde enjiri ne baliyo bafunyeko ga nze ndi bwa PhD olwo osetuka otya okuva e Namasuba ate ogende gy'oli kati? Kaakati mu biro ebyo Katonda ono Bible etugamba wa biro na biseera. Ebiro byatuukanga mu birooto byange by'endoota neeraba ndi mubuulizi wa njiri. Naye nga nyina ebirooto naye nga sina gwe nsobola bishyalinga. Nga ndimu entiisa neegamba nti okulaba omusumba olina okubaamu n'akasente. Kati ng'ate abasumba b'okufuuka si bonna nga mbatya nga sobola kubaako gwe ntuukira kubanga kaakati bwe naamala omubuulira. Ate nda wayo kachi. Yaha. Yes, kakati nenfuna obuzibu. Mu biroto byange ebyo byonna saafuna muntu anyamba kufuna mpabula. Nawo nendwala mu mwaka gwa 2016 nga gutandika nengenda ku kitanda. Kati mukoddomi wange ono yamuviirako okugenda n'okulokoka. Yayina mukwano gwe bwe baasabanga. Namusindika naye nga mukwano gwe musumba namusindika ajja nsabireko ku kitanda bw'ajja okunsabira n'asigaza ennamba yange bw'anaasigala ng'ajja okunnoonyaako ng'amuteredde kati bwe yajja ne mubuuliramu ebirooto byange byonna naŋŋamba ssebo oli mbuulizi wa njiri jangu tandika okubuulira enjiri ya ddo to ddo kaakati ku mu biseera ebyo ne ndoota ekirooto nga nvudde ku focus nga we mbadde ntuula nga mbadde mbeerawo n'akaveera kange aka green n'aka bulangiti kange ne Bible zange ne ndaba nga nfuluma ne ndaba omusumba gwe bayita Naalongo Madina naŋŋamba gwe vva wano genda mu kirooto ne nfuluma ne ŋŋenda mu katebe kange ke natuulangamu n'akwata omuwala namuga okuva kati gweno ye ntebe yo. Oli agenzi talina kubeera wano kitegeeza n'ekifo kyo tewakyali kati bwe nkibuulira omusumba ono naŋŋamba ssebo ebiro by'ekkanisa ebiweddeko kaakati awo bwe biggwako omusumba ono n'antwala mu kyaki yaabwe ne nfuna ekirooto nga nnyina okugaba ebintu byonna eby'omunju bye nalina taata wange ebiseera ebyo kye neerabiddemu katono awo ye yanfaako era n'okunfaako okwe nako kwesesa kankayiseewo katono taata nge yali munywa walagi kwolwo baani yamuwaayo ku luudu kaloddo n'anywa walagi kati yabeera mu kisenge kye ng'afuluta nga nze ndowooza yeebase kumba anywedde walagi ŋŋenda owulira ng'aliko yiriiti naye ng'ayeka nkonkona taggula oddirisa ŋŋendolera ddirisa wabweru nga yali gudde ng'agudde asinise nemmenya olujja omutuukako nga wala ja mutwala kufanga nozirika azirise dayiriitira bwiriitizi zaali kiro saa musanvu ne muwa omusulo abamba abanywedde omwenge kasita omuwa omusulo nazza balansi aba awonye namuwa omusulo n'agaana kaakati nga kyennyina okuzzaako geemata naye ng'ate mu bulamu nze siinadde olwataano n'ono naye mukeberakebera mu nsawo ndaba oba mulimu temuli ne Justin ndaba kacupa ka waragi awo era mu mbeera eyo ne ntambula ne ndaba omuwala mu kkubo nga mumanyiiko naye nga mmanyi ne mubuulira nampa nnusu lukumi ne ŋŋenda ku dduuka ekiro saa musanvu gula amata ne banga payinti ya 1200 ow'edduuka n'atugamba gwe ne kitaawo mbamanyi muli bamasiikiini ebibiri byange munaabijjawa nangoba ne mugano taata nga ali mu kufaana ng'agenda taata waafe ne nkomo ne ntunuulira taata wange ng'afa kati ne nzijjukira nga ku siteera eyo wali omuvubuka mu nnyolo mumanyi ne muziruka ekiro saa munaana ne mutuukako mubuuliramu nampa 1200 ne nkomawo ku dduuka ono nanguza payinti nannangira naŋŋamba bwe mpulira omuntu yenna nga yabbiddwa tuleeta poliisi mwe muli bamasiikiini 3 oziggyeewa era bwentyo ne nzijja nga mpadde amata okugabirira ku taata wange n'akutuka kati sitoli ndala kuba ate natuba n'omulambi katugireke naye ekyannemesa awo eyo liri balulala kaakati awo mu mbeera nga tuzzeeyo wali
bakugambye omusumba ono ne tutanda si chachi ste yali chachi kubulira do tuddo omusumba ono ne ntandiko beera naye nantwala mu chachi yawe ngabye ebintu byonna eby'omunju ne ntandiko okusula mu chachi ya oluganda oyo era nantuse wa musumba we musumba Rwanda balanga gwe Katonda akulese wano mu training nembeera mu chachi omwo mwaka ogwasooka ogwokubiri ogwokusatu emyaka nga etaano ebiro nga njize kati okubuulira enjiri nsomye mu Bible College emyaka olwo kati gikulunguse Katonda n'atandika okunnuŋŋamya otandika omulimu oyagala nawe otandika kanisa iyo kati nga Katonda yasooka kwogera ne musumba wange musumba najja naŋŋamba gwe Katonda akuyise tokyali muweereza wa wano olina okufuluma ogende otandike itakugoba bugobi yali tangoba kakati agenda okubiŋŋamba ng'olwedde nange eggulu lyogera nange na ninkiwamu ebbanga lya mwaka mulamba ya ninkiwamu ebbanga lya mwaka mulamba nga nsula ku kyaki ogwo mwaka gwa 2020 2020 oyo wa COVID oyo awo kakati nali nsula mu nnyo mu kyaki neŋŋamba kakati ebyo biroto nga bitabuse nyina okugenda kyengera Katonda nayogera n'omukyalo okuva e Tanzania namugamba genda mu kifo bw'ekitiyeza na kanisa bwetyo osangemu omuvubuka gwe bayita bani tumugamba imuso okukkiriza agende ekyengera atandika omulimu gwange era omuvubu omukyalo oyo yajja yali mu Tanzania naye nga yaliko abaddeko muno mu Uganda ng'oluganda alumanyi nga mulokole nnyo kakati omukyalo oyo nayogera nange naŋŋamba mukama ŋŋambye ssebo olina okugenda yimuse okukkiriza nampa n'ekyandiikibwa luberebere 12 nyimuse okukkiriza nga Ibulayimu bwe yagenda mu nsi kakati ne nyimuse okukkiriza nempita musumba ne tutuula mu woofiisi ne mubuulira obulamu bwange bwonna obw'ebirooto n'okuyitibwa kwange naŋŋamba mwanange ekyo nkimanyi naye oyagala nkusiibule ddi obadde muweereza sisobola kusiibulira eno mu nkukutu nina kusiibulira mu kyaki ndaba omukolo mauno kakati naŋŋamba sande yonna gy'olyagala kakati olw'okuba nti nali nsula mu kyaki siinadde mu faliso sibeeramu yadde n'emitwalo ebiri kandi ne mugamba musumba mpa mu wiiki bbiri nyimuse okukkiriza nsibeyo dry waakiri Katonda nabwankolera ekyamagero eky'emitwalo asatu ŋŋende ekyengera mpangise omuzigo manye nti ntandikidde awo nasiiba dry ya nnaku musanvu siina kye nalaba paka sande ey'okubiri bwe yatuuka nakya omusumba wange nakyaza musumba we taata wo w'omwoyo mukunsiibula banteekeko emikono bansiibule bante ŋŋende kati neŋŋambe n'engeri ndowooza neŋŋamba ndowooza engeri gye mbadde wano ku kyaki oba olyawo musumba bajja gamba tya mwana ono engeri gy'abadde wano katumweyoku kasiimu kwatandikira kuba obulamu bwange yali abumanyi oba ataano ŋŋende ntandikira awo yeeyiye munnange tewali kye bampadde omutwalo bakuteekako mikono Katonda akukulembera ne bampa n'ebbaluwa musumba nampa ebbaluwa era mbadde wuwe era nvudde mu mikono gye era kati yonna ennyanjula okubeera omusumba ntadde kakati olwo bwe sande eyo ne binkwata neŋŋoba kati ŋŋenda kusula wa nenejjusa ye lwaki nsiibudde kubanga siinadde zipangisa muzigo yadde gw'ebiri naye ate ŋŋenda tandika ekkanisa mbulamu nalina omutwalo gumu ogwa Uganda kati ng'omutwalo ogwo kwe ŋŋenda gwe guliko okupangisa enju gwe guliko okufuna wetu ekkanisa ya kakati mu kaseera ako ne nzijjukira ng'aliwo omukyala gwe nasabangako naye nga player pattern mukwano gwange ne nga ne mubuuliramu kati ku nju ye yayinamu akasitoowa naŋŋamba sula mu kasitoowa ako ye mukyalo yali singo nga ndaba mukyala mukulukulu kakati mu kasitoowa ako ne ntandika osulako mu kasitoowa ke ndoza nakasulamu omwezi gumu eno gy'oli kati obunnamwaya
anak nangoba ere nsonge zango bya zalimu ebintu bingi bisitajja genda naye yangoba yaina ya kiyali ayagala ye yali araba kati afunye omwami ndoza nangoba kakati bwangoba ne mfuno omukyalo mulala era nali nabuulirako mu kyaki yabwe seguku kakati nga mukwano gwange ngango byono lwali na lwakutaano ne nga ne mubuulira munanga musumba twali buzibu ewange tugende webake oyo naye yansuzaayo ndoza omwezi gumu n'ekitundu nangoba kati bwangoba ne ngende entebe mu kibira express wagukiramu wali ekitala waliyo musumba twasabirange mu kibira bamuyita musumba semwogerere kakati ne mbeera eyo mu kibira ate waliyo tusula mu kibira era enkuba yankubanga nnyo nga mbeera mu kibira nga nsula mu kibira kakati mu kibira ye option n'entandika okubeera mu kibira ne ngamba obanzire ku kyaki ginava tebangoba naye nga munda munze empuliro jja kuyitawo nja kuyitawo kakati mu kaseera ako nalina omusumba mukwano gwange ng'azimba kyaki ye nali ngenza omulaba n'ensanga ow'oluganda oyo nga ayina yinginiya azimba kyaki nga mulokole we nabbingo kale nga naye ayina ebizibu bye n'amugamba ono najja kusabira bijja kutereera kati omusajja ne tutandika okukolagana era n'atandika okunsuzanga ewuwe ono azimba n'angamba amusumba jangu enabbingo olukati nfuna siteepu ezisemberera kyengera oyo musajja n'ansuza emyezi ng'ena nga tusaba ffenna kano wabeerawo omukyala eyaloota ekirooto nga alaba nzimbye kanisa nene nnyonga ekituuti abantu bampa bando za ssente mu kirooto naye nga nze nno bansuza na mu ddiiro ye n'alaba mu kirooto ng'andeetera obukadde bubiri ye bwadde engulu eddoboozi n'anawulira eddoboozi nga limu gagenda ku akawunti yo gy'emiliyoni bbiri ozitwalira omusajja oyo ye azwe baniti era n'andeetera obukadde bubiri n'abunkwasa bwabunkwasa ne nnoonya ekifo ky'ekkanisa tupangiseeko awo mubiri abiri awo ne tupangisa ekifo ekibangirizi kwayitako akaseera katono nyini kyo n'atunda n'abula n'okubula era nga ndina omusajja wange ono ansuza tugenda olaba nga baaguzizza batugobyewo zafiiraawo kakati bwe zifiiraawo ono ng'akyansuza kati katonda ate ankolera ekyamagero ekirala newabeerawo omuwala ali mukwano gwange ng'alina sisitaye ng'aludde mu bufumbo naye nga tebalina mwana kati omukyala oyo bwe musabira mukama n'amukola ebyekisa n'amusumulula n'afuna olubuto ndowooza mu kukyamuka ennyo n'ampa 550 egyo ne ngipangisa omusabidde katonda amusaasidde azadde omwana weyamukebera ng'ali lubuto just kumukebera bukebezi yakyamuka n'ampa 550 kati ejjo 550 kwempangisa akayumba ekyengera ka 800 omwezi nenkasasula emyezi esatu kakati mu mbeera eyo nange ne neetongola naye ng'ekifo kyo bakitutte nika nentandika okubeera mu kayumba kange awo ne mbeera nga nsabako n'emikwano gyange ku masimu okw'obwenti ompolampola 2020 naggwako bw'atyo ne tutandika 2021 era nga ndi mu mbeera eyo naye mukwano gwange oyo ono omusajja mukama n'agenda nga naye amuyimusa nawo kuwasa n'awasa kati mu 2021 mu mwezi ogwo ogw'omusanvu we baggalirawo amakanisa second phase embeera ekaayi kati we napangisanga waaliwo omukyala gwe nasabangako naye n'okuvaawo infact navaawo naye ne tusigala nga tusaba ng'aliwo ekyoto tubeerawo babiri ku botiiki ye kakati ne wajja omukyala nga musuubuzi w'omukisenyi entambula bazijjewo moroke tezitambula piki tebazikkirizaako bantu tewali wakusabira omukyala ono yatundanga n'amanda ono we twasabanga atusanga akawungezi nga tusaba
Netusoka tumutya na agamba anange munange ndi mulokole kantu leko nange nsabiko na gwali lutalo ngano pakwata ayinzo tukutu ayinzo okubaze tukwata na agamba temutya netutandiko sabangako naye natugamba mumanyi ti engeri jirino jeriri ekubo nti enyumba yange yiri wali tugende mu diro lyange musumbo chikiriza konze nchikiriza netugenda mu diro lye okusabiranga mu kumacha saa 12 netukusaba wiche yokubiri nempulira munda munze kifo kyosabiramu ino okuwamba omulangira afugira osiba oyagala wamba nyumba nga waliwo omulangira kwega omusambo ogufugirawo kwega nawe waliwo omusambo ogufugirawo tegugenda bakkiriza kusaba yingira mu kusiba dry ng'osula wano mu diro lino kati omukyalo ono nemugamba mukkiriza yali mukyala mukulu nga talina musajja nemugamba okkiriza okumpaayo omukisa wiiki eno gimpa nsulengako mu ddiiro lyo wano nga ansaba naŋŋamba musumba gw'omukisa munene gyendi nange mu ddiiro nange mu kisenge sijja sulayo ŋŋenda kuba mu ddiiro kati noono omukyala gwe nasabanga naye wali mu kayumba naagamba nange ŋŋenda kusaba sijja beerayo tuweze basatu netusiiba nga tusaba netufunayo ono omukyalo ono ya we twava ali naafuna emukwano gwe ye naamwegattako ne muwalawo omulala naamwegattako netufuuka abantu bataano netusiiba ekisiiba ekyo nekiggwako kaakati neŋŋamba akatongere mu wiiki eyokubiri wiiki eyokubiri omukyalo ono yalina mikwano gye nga batamiivu banywera awo nga bo banywa bunywine batamiivu ya kati n'ababuulira enjiri bajje basabe nabo bwe bajja bajjanga 15 nga bajja n'omwenge gwabwe ne baguteeka wali wabweru mu lubalaza nga we bawuliriza enjiri naye ng'ate ekisinga nga tuyimba n'omwenge gwabwe ogwo nga batamidde alo tutandika saawa 2 ez'ekiro buli lunaku poliisi y'omo yayitanga mulemwattu katonda nga tuteekako ekisanga teryatukwatako munnange ne tusaba buli lunaku ogwo omwezi ne guggwako abatamivu bano ne bannemerako ne bangaamusumba buli lunaku tulina obeera naawe tuyingidde ogw'omwenda mu mbeera eyo tugenda olanga n'abantu aba bulijjo batwegattako abatali batamivu kati tuluweza 2 ŋŋenda okulaba nga tutandika okufuna abantu aba bulijjo tugenda omalako omwezi ogw'omwenda nga tubeera mu ddiiro omu ekiro ng'abantu 34 nga tusaba tulaba ekyengera awo bano bamenya ebiragiro bya COVID-19 naye ndowooza ebyo byaggwa meeya abantu bano musumba ono yamenya ebiragiro naye ebyo byaggwa musumba tugende mu maaso muweza abantu 40 kaakati abatamivu bano abamu batandika okulokoka enjiri ebakwatako tebakyanywa n'okubatiza n'entandika okubatiza nga mbatwala eggaba ku mazzi ne mbatiza abantu ne mbanyika kati mu gw'omwenda omwo ne mbeeramu omukyala ono gwe twasabanga ne wali mu kusooka ono omulala yatutwala mu kisenyi ono waawo n'avaamu ekirozo nanga naye lwaki tetugula tetusondangayo ku butebe ekyaki tetandise ne mugamba nekyakirowooza yatandise nga sinaba kirowooza nnyo nanga ne twandibadde tusonda obutebe ye n'ayimirira n'akikuba mu bantu ne mubeeramu eyeeyama obusatu owoobuna owoobubiri owaakamu tugenda okuva mwezi ogwo nga tulina entebe 11 ne tuyingira ogw'ekkumi ogw'ekkumi waaliwo abatake abo nga basula awo ku mayumba ago ne bampeerezaayo 36 ne ngulamu entebe zaali 15 olwo tulinnya ŋŋenda olaba nga n'abalala batuwa obutebe 10 tugenda okuyingira ogw'ekkumi n'ogumu nga tulina entebe 42 kaakati awo nga n'amakanisa bagatadde mu gw'ekkumi n'ogumu awo ne tupangisa ekifo nga mu ddiiro tetugyamu era kumpi awo wennyini kyali kiyumba kyanko akasente buli lw'ekiro baawangayo abantu ow'olukumi ow'ebbiri ti akasente ako ng'ono nakafu omukyala nga namufuula dda omuwanika
nga mtuwagula una account ya finger tukateka ko batufunye mutwalo oba mitwale ebiri awadde kubweka ne tukakunganya muri musente mekao atwagenda okakunganya nga tuli mukakadde kamunga ne mitwala abiri tuiyo pangise kifun tufune yatupangise kiyumba emitwalo 15 kiyumba chachi chankoko nkoko zali zivuddemu zali ngawo eranga neif natuwako kirumu muyatabulirange emmeri kakati kirumu echo ntuchipangise emitwalo 15 buli mwezi nensasula emyezi 3 kakati echi omukyalo oyo bawe yali muyindi nanyini kiyumba ebyo kakati nga bawe yaddaye buyindi ne tubeeramu awo mwezi ogwasooka n'ogwokubiri ogwokusatu komawo natugamba musomba ebizibu bizzo musajja akomyewo mugire mutunonye mangu ekifo mukolaki kati omuyindi bwe yajjanga okulambula faamu ye ng'ekkanisa tugisengulamu ng'obutebe n'ebintu byonna tubikweka tebasabiranga nawo kakati omuyindi nga bw'agenda ng'olwo tukomawo ng'era omukyala atutegeeza bannaaye akasimu kajja agenda kuyitayo koolwo tusula tujjewo ebintu byonna n'abavubuka abasula buli omu nga yeeyiya buli omu nga yeeyiya ate nga nyina abantu bangi abasulawo abaveeka bale wawawa kwegange era liri lyafuuka abajja bonna batuula awo kati mu mbeera eyo eyaddukadduka tuyingira mu January owa 2022 yes guno gwenyini gwetulimu January nga mwenda newabeerayo yampa miliyoni 5 mukyaki bwabweru wa chachi bwampa obukadde 5 ajjaato zikuwa yawulira okumpa obukadde 5 bwampa obukadde 5 ne mpulira eddoboozi nga liŋŋamba eryo lya ezo sente z'abyuma gula ebyuma wetwogerera ne tugula ennanga ne tugula emizindalo gyaffe gya EV ezo 1818 ne tugula mikisa microphone byonna ne tubisetinga kaakati ne tubeerawo ebyuma twabigulanga 9 January w'omwaka guno olwono n'ekkanisa ekuzi abantu beeyongera era nga tukyali mu ddukadduka awo mu gwokubiri omwaka guno ne tufuna ekifo mukyengera wennyini era akatundu keeko kennyini bwe tufuna ekifo ekifo ttaka ddene nnyo omusajja nga atuwa ettaka nga atuba atusaba sente zeyali ayagala olwo kyenkanaki abasabye sente mmeka ati yatusaba nyingi nnyo yasooka n'atusaba akakadde ka sente kamu buli mwezi nga ka myezi 3 so ebirala bine besitajja bigendamu ne tuukirya linga ekifo ne tuzimba temporary esooka mutaddeko tugeze ebibaati ntukuba ekibaati kyaffe waggulu mabaati ne wansi mabaati ne tuzimba ekintu kyaffe nga kirungi ddala kaakati ne tugenda nga abantu ne bawera abaali aba 5 mugenze mu 6 10 twongedde era kaakati n'essaawa eno era tuli mu kumenya kuzimba kirala kugaziwa n'ebyuma nabyo ne twongera okugula mu bungi mupangisiza mukubye ebyuma mukubye ebibaati byonna ettaka mupangisiza neera mukyapangisa kati ekyo tugala tukivaamu mpolampola kyenaga nti ekyo saagala kyogerako nnyo kati tugenda tukivaamu mpolampola era tunaatera okivuunuka nalwo olutalo olwo tululwana awo wetuli yerevu wetuli mu kiseera kino kyaki eyina abantu bameka era mutuuseewo okulaba nga mugikulaakulanya kyaki kati tugendedde eddala tusukka mu 3 okudda waggulu abantu 3 era buli lukya tweyongera ofuna abapya buli lukya tweyongera ekkanisa nga yo etandise mu covid
ebintu ebisinga okuba nti ebyamaanyi mbuweereza oba ebikola ekkanisa weebiri ebyuma tubirina entebe tuziguze ebintu bingi bye tugenze tukola byetke oye musumba gwe tubadde naye olwaleero naye musumba nga twetunaba kumaliriza sheno waliwo incidents eyabaddewo oba ekyabaddewo omusumba yakakanye ku ndiga n'azikuba kibooko oba wabirabye simanyi soko akatambi ako nakalabi era kyoyogera ku nsonga eyo ensonga eyo omusumba kye yakoze sijja kigenda wala n'ekyenjo okugamba nti yatambulidde mu mubiri kubanga ebyandikibwa ffe bitutegeeza entalo zaffe tetulwana kugoberera mubiri entalo zaffe za mwoyo so ndowooza nti oku ayinza okukijja nga yeeyambisa nti aba abantu mu kanisa baba bafuuka abaana biki ayinza okuba yajjayo ekyekyandikibwa ekigamba kwata omuggo oyo none omwana naye ate ekintu kyeyakola yaweebuula kubanga ng'abaweereza Bayibuli ate tetukkiriza kuweebuula n'ekyo yayita mu mubiri era sijja kugamba nti yakola kirungi wabula yakola kituswaza musumba kati w'oli wano oli mufumbo era enkulaakulana yo nga ggwe omuntu okuva wali we twali ng'osula mu kibira osuze mu ddiiro bakugobye mu kazigo muki mu kasitowa kati oli mu mbeera ki essaawe neesuza ekyobufumbo sinaba kuwasa naye nga nzikiriza nti Katonda ekyo nakyajja kikola kubanga byakoze bye bingi nga nze omuntu Katonda agenza mpa amagezi geekulaakulanya nga si kanisa ekkanisa nga yeekulaakulanya byayo nange nyina ebyange nga nze omuntu era nga ekyaki nga tevunaanyizibwako nnyo bitegeera kuba byange so nga nze omuntu nyina bwendi era kati obulamu bwange bukyose abatulaba baagala okumanya wasukoma mu pifo wasigalamu emyaka 9 oyina essuubi eriddayoko oyongere kuba ojja genda maaso awo ng'oyina okwogera oluzungu mu kyaki kyaki yeetuuse mu bantu 4 oyina essuubi eriddayo kosome essuubi ndirina okutandika n'omwaka ogono gwe tuyingira omupya ge tugenda oyingira 2023 njagala kuddayo okusomera nali nakitandikako nga ngenda n'ensomako ku misomo gyaffe egy'abakulu buli lunaku essaawa 2:00 naddala mukukuguka mu luzungu mukulwogera ate ne mukulwandiika kubanga omukisa gwennyina nti ekkanisa ejjudde bayivu abantu ab'ebitiibwa byonna mu ngeri zaabwe badokita baani baani abantu n'abaweereza bonna b'empeereza nabo abasumba b'enkola nabo bonna basomye bonna balina ziddiguli ku mitwe okuva ku bali mu kwaya kababe ba asha bonna bayivu era olunaku lumu natuuka ne mbabuuza ne mbagaba nnaye aliwo atalina ddiguli ku mutwe owanike omukono mu kibiina eky'abantu nga 300 saawa ezamu bantu 300 abawanika ng'abantu bonna bayivu kakati obuzibu era mbusanga mulimu ebintu byange byenkola mulimu ebifo byentera okugendamu mulimu abantu bentera okumiitinga nga nyina okwetaagako enewe oba omuyambi ya kuba kati mulimu ebintu byensisinkana oluusi nga bya luzungu nnyo mpapula zaaki mulimu kati n'ebifo ebimu ng'amalwaliro kale ennaku ezo nali nafunamu obutwa nga bwankosa nakasero hospital yebadde nzijanjaba naye nga waliwo oluzungu bwe luyitirira
kakati nga abasawo abasawo nga bayina okuvenna kasero bw'oluusi bonne bansanga nge wange ne basobola okunzijanjaba kati mulimu n'ebifo ebirala byenkaluubirizibwa restaurant singezu n'ogenda mu kibuga wanono wali restaurant nga bw'otuukawo azifu mbusi Uganda buli kimu kya luzungu yes kati nga yo inakusoka kuyita muwala ali awo nomuga nyabo biveemu bino kakati nga mulimu n'ebyokulya byolabanga sente ozirina nene ofundikira ngo osaba bino byowamanyira kyennyanja muceere gyebiri ompe ebyo naye nga ebirala obirese lwandi byagadde yes tosobola so kakati ebintu ebyo nenda banga nabwo erudda kivumi so katonda mu biseera ebisinga atera okugamba nti akwata ebisirusiru by'ensi nzikiriza nti yakwata nsi inanfuula so ndi mukwerwanako era essuubi lyange ndirina abatulaba okujja eri emboozi gye wagijja okuwaayo sisitawo mu bintu biri ate ne bikuddira abantu nga tunoonya ebyenfuna naddala abavubuka kuba emyaka egyo wali mu buvubuka ne kati okyalimu abavubuka naddala obawa kigambo ki wakati mu kunoonya ebyenfuna byabwe okuba obulungi n'okutuukako we bali nolwaliro w'oli kakati ensi eyimiridde ku bwakabaka bwa mirundi ebiri obw'omwoyo tuleke obw'omubiri tuyimiridde ku bwakabaka obwa katonda ne tuyiwa ne wabeerawo n'obwakabaka bwa sitaani kakati sitaani ye tetugenda nagamba nti alwali byandikibwa bitulaga nga yasuulibwa ku nsi kwafugira ensi yawambibwa nga tewambiddwa bayeekera be twawulirako abaawa naye yawambibwa omubi sitaani kakati n'agenda ng'akwata abantu kakati obwakabaka bwa katonda ate kinneewuunyisa ffe ababweyitira kubanga yesu abamubuuza tuyigirize okusaba n'abagamba bwe muba musaba musabe nga kitaffe ali mu ggulu obwakabaka bwo bukke ku nsi kakatola nti omuntu gwe weeyitira obwakabaka ola nti omuntu gwe weeyitira obwakabaka bujje kitaffe ali mu ggulu obwakabaka bwe bukole butya bujje nga bwe bikolebwa mu ggulu biba bikolebwa neeni kakati olaba nti atuwa emmere yaffe eyaleero kakati olaba nti okufuna ekigambo kya katonda olina okuyingira mu kusaba so kati omulembe gwe tulimu abavubuka era kyengendo bakubiriza nti kwe kusalawo okulokoka okudda badde eri katonda bwe banaaba tebasazeewo okulokoka kitegeeza balina osigala mu mukono gwa sitaani sitaani ebyajjo bakozesa anti komu kamu era kakubba nakutta nakuzikiriza kyovula nti n'obwogenda mu ssabo akuduulira n'oluyimba wonyoomera asula mu nju ye akanyoomonyooma ako obwe ndikutta ndikwata mulala akwata baana bo anti kakati kyekyo kye bagamba nti mugende mutereeze empewo z'abajjajjammwe ne bajjajjammwe baatereeza ne bigaana kakati gw'osuubira obitereeza bajjajjaabo baatereeza bataatabo batereezeza ebintu biganye kati gw'osuubira kyovula ya bayibuli etugamba bakolinso ssatu nti emibiri gyaffe yeekaalu ya mukama omwoyo wa katonda waakola atya kitegeeza nti guno omubiri yennyumba ya katonda kati bw'ogenda mu ssabo oba onyoomye katonda atuula mu ggwe omwoyo omutukuvu kyava akuduulira naga nti wonyoomera asula mu nju ye akanyoomonyooma ako obwe ndikutta ndikwata mulala ndikwata abaana bo era n'akuteerawo n'olulala olukutwala gy'olaga ndigenda n'olwebeeya mu nnyanja emyufu ndigenda n'olwebeeya ngaawe embuutu ebuutukira olwebeeya be bantu abangi ennyanja emyufu yegeera kakati osobola kubikulirwa ebyo yaaba akulaga nti ozze gye ndi naye naawe oli omu ku be ŋŋenda naawe yakulaga ye sitaani akulaga nti wageena era bw'ogenda naawe akulaga nti kati gy'olaga saabavubuka mbakubiriza yonna gye muli ekisookera ddala okukola tukolere namaanyi ekyokubiri eno ensinze enzikiriza tekuliyo feeriya
Enenso soboro kwerwa nako mu Katonda na kuyamba singa waliyo baferia tuli mulembo gugambo gwa basoma era omuntu atasomi kitufu era gwa basoma atasomi taina waita naye ate tuinayo Katonda asobola okuyisa okwakati nze nakoma mpifo na sigala mu emyaka munana myaka munana kitegeeza na ndibadde feria nnyo kubanga era olwedde siri nali nfuuse feria nga nfuuse mularu naye nsobodde okuvaayo kati wali waina kyaliwo yali mularu ku street kati oinayo bakyaliibo bogamba nti bano banene nyinayo mikwano gyange banga ba MP nyinayo mikwano gyange nga ba doctor nyinayo mikwano gyange nga ba kansala nyinayo mikwano gyange nga ba directors yo baba amasomero mu revenue mu nsi z'ebweru nyinayo mikwano gyange mingi aba business man woman abo nambalina nyine mikwano aba abasirikale police abasinga mikwano jange yes, nyina barracks nyingi wano katinga mikwano jange barracks ninga ate banjagala era osobola okujja ku kya kino sanga amajenga ga stockings ngabazi ngabaze kusaba obana ino nsanga mu barracks Nganze basabira. Okay. Polisi nzikwatagana nazo. Polisi nawe jisabira. Era tukwatagana. Kati ulaba nti abantu abo na tukolagana. Musumba sibula abantu tuve wana. Sigala ngamba sibula. Nja kugamba nti nk'okubakubiriza okudda eri Katonda. Bible etugala era njiri encha musango. Yes. Omuntu akkiriza na mutima gwe okulokoka. Eri omuntu nga agenda alabye video njenvudde waffe naye ng'agamba naye bane nange nandyagadde okulokoka nandyagadde okusembeza Yesu ankole bulungi sanawo nawo oli andaba oba oli mu ddiiro lyo oba oliwa ebigambo Bayibuli ekinki etugamba Yesu lyekkubo n'amazima n'obulamu so nja kugamba nti okwetwalira obulamu nange bwe natwala bwe bunfudde ate nga bwe bunabatuuka naye nga nkyatambula so mukwano gwange andaba mpuliriza oli mukadde oli muvubuka kwata mu kifuba kyo wonna w'oli twatule Yesu Kristo okumwetwalira leero abeere mulokozi wo tagenda kufuula bufuzi kuno ku nsi nene mu ggulu ekisinga obukulu bino eby'oku nsi tubikola n'ebyo bijja zingibwawo naye omwoyo gwo gwe njagala okukubiriza nti gwetaaga oyingira mu bwakabaka bwa Katonda era Yesu atugamba mu ggulu kikumi ne ku nsi kikumi naye ate osobola okulya ekikumi ky'ensi si buli nti alina ebintu byonna ku nsi alina olokoka era asigala atugamba nti kikugasa ki okulya ensi n'ofiirwa omwoyo gwo naawe oyinza okuba oyina ebintu bingi naye ng'ate leero omwoyo gwo ng'ojja fanana ng'omusajja eyabirya ku nsi n'atuuka mu geye n'ate nga Lazaalo ali waggulu mu kifuba so nno naawe yadde oli mugagga nnyo naye ate omwoyo gwo gusobola okulaajanira mu geyeena so nno sandyagadde olaajanire mu geyeena Ibulayimu yali mugagga niyakkiriza Katonda abagagga baalokokanga Ibulayimu mwennyini yali mugagga nnyo ky'ova olaba ne mu ggulu gye tutuukira n'atwaniriza ijye gy'abakkiriza yali mugagga naye nga yakkiriza dda Yesu so naawe yadde oli mugagga kiriza olokolebwe kale andaba damu ebigambo bino gamba ayi Yesu olwaleero nzijja maaso go onsaasire obutali butuukirivu bwange era neenenya ebikolwa byange byonna byenkoze ku nsi okuva ku byabajjajjange n'ebyabataata bange mbyenenya endagaano zonna zenkoze ne sitaani olwaleero nzisazaamu era nga nzeegaana era nzikiriza n'omutima gwange nga Yesu Kristo gwe mwana wa Katonda eyafa n'azuukira era nkukkiriza mutima gwange nga njatula n'akamwa kange ndokose sangula amannya gange mu kitabo ky'aboonoonyi ogawandiike mu kitabo ky'abatuukirivu osangula amannya gange mu kitabo ky'endagaano enkadde ogawandiike mu kitabo ky'endagaano empya amannya gange gasangulibwe mu kitabo ky'abafu gawandiikibwe
mchitabo chabalamu. Bolibo itabalondebo. Nanga amanyagangi. Gavere mchitabo. Echobulamu. Mulinyali ya Yesu. Amina. Omazo kurokoka. Gwewe nandi yao. Eranja kugambanti. Wona ulabe kanisa ya balokole. Gendo usabe. Kanisa itagenda kusaba mazi. Itagenda kusaba. Itagenda kuwa mazi mitibichi. Itagenda kusaba imichere. Majisi manyi peni. Yukakati sija kukubiriza kugenda. Negenda unoga mbenzi naroko kede. Kumidia. So ingire kanisa. Bajja kuwa bakubulira ekigambo okubatizibwa n'ebirala byonna bajja kuwa bakusomesa oyongera okuŋŋaana wonna w'oli. So nsigala nga mbakubiriza n'ekigambo kiri kimu, mwenywereze mu Katonda ate munyiikire okukola. N'amannya gange Banet Joseph nga nvudde Kyengera mu Fire Revival Church. Olwaleero tubadde ne mukulu Joseph era musumba akubulidde ensonga nyingi nnyo era twagala okuba nga tukukubiriza oziteekeko nnyesira. Gwe alaba kalinka ako, sharinga, commentinga era alaba vidiyo eno. Twagala okubeera omukisa ekuyise mu bulamu bwo bwonna kubanga obulamu ffenna tulina kwewagala. So tujja kuba nga tutusangako ensonga zino zonna zinabanga tufunye w'oli gwe tula butuuzi mu ddiiro lyo. Otekeko Motion Media, genda ku YouTube otunonyeko, ne ku Motion Media page ne Facebook oja kubanga otulaba. Nzo mulangira Junju Moses, kamba sibulire wano, mbagalize sabite nungi, mweraba.